Yes,
Hosanna,
that you've been crying for so long. That you've been with for so long. It goes away. Raise your hands up. God is hoping tonight. All the tears. God is hoping tonight. Wiping all the tears tonight. Yeah. Yes, Lord. God is hoping tonight. The Lord is hoping tonight. You won't remain the same. You don't remain the same. You don't remain the same. Lord. Yes. Lord Jesus. Speak out loud, I need him. Yes. Lord Jesus. Yes. Raise your hands up. My Father. My hands up. It means that I've failed. God has fought on my own. It's failed. I surrender. I want you to help me. I want you to help me. Hold me, Lord. Hold me, Lord. Hold my life. Hold me, Lord. So weak, Lord. Without you, none can help me. And my family. Hold my business. Hold my destiny. Hold my children. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mine is resurrected with you. For Jesus. Give God a mighty hand clap. Jesus, thank you. Jesus, thank you. You've done it again. And the rest you're gonna do it. Even you out of it. Tomorrow you're going to help me. So that to make me overcome. You're gonna do the same tomorrow. You're gonna do the same tomorrow. Tomorrow I'm going to overcome. Thank you, my Jesus. God is making you conqueror. God is making you go through. Making you go through. Someone God is doing something for you. Don't worry about that. The new word that God is speaking about your life. God is speaking out in your life. The word that is speaking to your children. There is a word that is speaking to your husband. That is speaking to your destiny. There is the new word. Sicknesses are going to them. The debts are over. Poverty is over. They grow away. Hatred is over. Hatred is over. And rejection. Amen.
Things are going away. God is doing something tonight. God is doing something tonight. I see that God is taking people from that place. God is taking your things from grace. Don't clap Jesus. Clap him. Your hands are getting better. Your things are restored. Angels are joining. Angels are joining. Tonight already. The hand of the Lord is present. There is a new grace. Someone is embracing power. Someone is embracing power. The power of victory. Joy is killing someone tonight. Joy is killing you tonight. God is healing your family. That is called poverty. God is helping you tonight. God is delivering you tonight. God is helping you tonight. Your belongings are returned. That's the power in the hands. Nebigana. Olina mushaija. Bakubuuza olina omushaija wange nanda kutwala. Nemulatia kutwala kadde okuswera. Ariko owansi w'embeera
Okay. Twetulire wasi. Abange bavubira ku ki? Wangi? Nyanja. Bawulire mbu bavubira ku lyato. Eryato lituula ku ki? Ku nyanja. Eryato lyali lyagadde kusula mu nyanja? Nebalanga omwaliifine. Waliwo abalumba bayagala kusaddaaka. Baali baagala ku saddaaka. Bateeke ku mayembe basindiga. Aya. Hallelujah. Amina. Yimbira Yesu yalwana ensalo zange. Akusingako. Naye akusonzemu olugalo. Agamba nti bw'oba ogenze oba bw'oba ogenda todda. Akuzaalawa. Bakudalawo kwekalawo mbonebi. Wavaayo otya? Yawanu kukola ku nyanja. Okuva mu famire ya kitaawe wavaayo otya? Taata wo mumanyi? Taata wange simumanyi. Yakwaga simulawo. Wangi? Simumanyi. Tomumanyi. Kizibu ki ky'olina? Nange simumanyi yagulwamu yokka. Agala kukubuulira ekizibu kyo. Okay, kale tuula wali. Tuula ngenda kubuulira. Kama akola ebyekisa. Kigambo kyo Yesu kinagendanga nange. Ekigambo kyo Mukama kinagendanga nange. Ekigambo kyo Yesu kinagendanga nange. Tokwata ndobotekamu tokote. Kinagendanga nange. Hallelujah. Kinagendanga nange. Ekigambo kyo Yesu kinagendanga nange. Ennaku z'obulamu bwange kinagendanga nange. Ekisa ky'Omukama kinagendanga nange. Hallelujah. Ekisa ky'Omukama kinagendanga obulamu bwange kinagendanga nange. Ekitiibwa ky'Omukama kinagendanga nange. Aliwa alakoze naye yangu kuwekeka msingi. Amina. Nkulabe ng'onyonga sinakugamba tujja kukwatagana. Amina. Nkulabe ng'okola otya? Kumbe mwamanyira bwa bbaala. Lino si bbaala. Bawule badanise okwekububwama. Labayo obugirasi bw'ebbaala. Labayo obugirasi bw'ebbaala. Bannange. Hallelujah. Omunazaalesi yebaziwe. Omunazaalesi yebaziwe. Kitange omuyinza w'ebintu byonna. Mukama kyetuva tukwebaza ne tukugulumiza ne tugamba nti oli mukulu ne tugamba nti oli w'amaanyi
Mukama laba tunywa ekitango omwoyo omutukuvu leka tunywe omusaayi gwo gw'owonya endwadde zonna gusumule buli ndwadde zonna ezibadde zisibye obulamu bwaffe. Kitiibwa ky'amawanga omwoyo omutukuvu mu Nazaaleesi ogulumizibwe Katonda Ibulayimu olw'ekitiibwa ky'Omukama. Kitiibwa ky'amawanga omwoyo omutukuvu ng'akabonero kano akalaga nti tuli babo Mukama olwaleero ekiro kya leero. Laba kitiibwa ky'amawanga tunywa bwe tunywa omusaayi gwo tulya ekitango omwoyo omutukuvu nga bwe tulya omubiri gwo Katonda wa Ibulayimu omwoyo omutukuvu Mukama leka endwadde zonna ziwonyezebwe mu linnya erya Kitaffe n'Omwana n'omwoyo omutukuvu. Amiina. Amiina. N'agumenyamu n'agamba nti guno gwe mubiri gwange oguweebwayo ku lwammwe, kyekyo kigambo kye, mugutoole mulye mukole nga bwe mutyo okunzijukiranga. Era mu ngeri y'emu bwe baamala okulya yaddira ekikompe n'agamba nti ekikompe kino y'endagaano empya ekoleddwa Katonda nammwe ekakasiddwa n'omusaayi gwange, mutoole munywe mukole nga bwe mutyo buli omu n'akinywangako okunzijukiranga. Amiina. Temwekoza buntu butono nnyo. Kale muveewo n'abalala bajje. Soma ekyawandiikibwa Musumba wama. Somera ekyawandiikibwa Bakolinse ekisooka 11:24. Neyeebaza Katonda n'agumenyamu n'agamba nti guno gwe mubiri gwange oguweebwayo ku lwammwe, mugutoole mulye mukole mutya mulye. Nange bwe ŋŋamba nti tulye mutoole mulye mukole nga bwe mutyo okunzijukirangamu muli omubiri mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Mulye munywe omubiri munywe omusaayi gwa Yesu. Omusaayi era mu ngeri y'emu bwe baamala okulya yaddira ekikompe n'agamba nti ekikompe kino y'endagaano empya ekoleddwa Katonda nammwe ekakasiddwa n'omusaayi gwange, mutoole munywe mukole nga bwe mutyo buli omu n'akinywangako okunzijukiranga. Amiina. Era mu ngeri y'emu bwe baamala okulya n'addira ekikompe n'agamba nti ekikompe kino y'endagaano empya ekoleddwa Katonda nammwe ekakasiddwa n'omusaayi gwange, mutoole munywe. Waliwo ekiri munda. Mutoole munywe mukole nga bwe mutyo buli omu n'akinywangako okunzijukiranga. Amiina. Amiina. Mutoole mukole mutya. Pulira
Yesu wange ali wano ulira tata Can't get rich. byali byagaana kugenda okakawale Can't get rich. zeekalo zibeere musenga Count money. saagala ze kusabaavu nze basabidde essaala I'll pray for you. ate zifuna ogaana okuzireeta Get it and refuse to bring it. osigale ng'oleeta lukumirwo mu linnya erya yesu kristo omwana katonda obulamu genda ogagawale Can't get rich. kisa kya katonda kikubeeko Let that grace mu linnya erya yesu mu linnya erya kitaffe n'omwana omwoyo mutukuvu ekisa kya katonda kitambule okugwegawaza n'ennyumba yo n'abaana bo and us and yours. mu linnya erya In yesu the name of Jesus. amiina ekisa kya katonda kitambule okugwegawaza nnyabo Get you rich. leka obulungi bwa katonda oba sente zaali zaagala omukulu omukono Carry this hand. zigubeeremu okuva n'olwaleero Do it today in the name of Jesus. mu linnya erya yesu Amen. mu linnya erya yesu kristo omwana katonda obulamu The living God. katonda wa ibulayimu omukono omusabira I pray for sente this hand for me. kugende kugagawale Let it get rich. n'abaana be Bless your ennyumba offspring ye and your house. mu linnya erya In yesu the name of Jesus. mu linnya erya yesu In kristo the omwana name of katonda Jesus Christ, obulamu the living God. ekisa kya katonda Let ekimala the physical life be enough for you. kimale Let it be enough. guno omukono ogusabira kitange This hand I obugagga pray for rich. For obugagga obwensikirano the riches. kale nsumula omukisa gwa sente I release money that was ogwaliwo that was there. ngusumulula And I release it. ogwaliwo That was there. neguwambibwa And it was captured. gusumululwe mu linnya erya Let it yesu be released in the name of Jesus. amiina Amen. mu linnya erya yesu kristo omwana katonda obulamu kankubuuza ekibuuzo Let me ask you a question. kankubuuza ekibuuzo Let me ask you a question. olunaku olwaleero Today, bw'ofuna boyfriend if you get a boyfriend, ompulira bulungi are you listening? nga kugulira emotoka okola otya It buys you a car, what do you do? nsalira awo kubanga gwalina okusalawo He said for me, if you want a car, okola otya wama ate ng'olina omwami nga bw'okyogedde n'omufuna kati nakugegama ngenda kugulira emotoka okola otya wangi togenda okikakasa are you sure? siriyasi oba Are you sure? kituule ku mutwe gwa bbaawo yaba akikola Amen. Let your husband do it for you. nga bw'obadde ng'oyogera n'ongokikakasa bw'obadde oyogera ng'okikakasa As you tosobola are proving what you are Okay. saying, kituule ku bbaawo yaba let it kikolera sit on your heart to do it for you. njagala ogenda okujja wano I want the time you come back here omwezi ogw'omwenda in September. ng'ovuga emotoka gipaakinga wali I want to see you driving a car, parking it somewhere there. nkyogedde nkikakasa I am sure of it. genda ogituge You can drive. amiina Amen. linnya erya yesu omwana katonda obulamu In the name of Jesus Christ. mukono guno okusabira I okugagawala pray this hand to get rich. mu linnya erya yesu In the name of Jesus. amiina Amen. wano teweesonga tuli mu kuwaayo tuli mu kuzimbira katonda Riches. mu linnya erya kitaffe n'omwana omwoyo mutukuvu Amen. omukono guno mukama gusabira This hand I obugagga pray for rich. sumula obugagga bwe There is wealth. amiina Amen. jangu katonda kitaffe katonda omwana Our Father, guno omukono mukama gusabira this hand I obugagga pray for rich for wealth. bagambe omukyalo ne yalogera wano Where did she go? naye ng'alogedde wa katonda But she has come to the Lord. kama akola ebyekisa May God despise you. famiri wasu bwemwe bakuzooga They despise you. mukama akikugyeko Let God take it away. okimanyiiko ki Do you know anything about that?
Nomanyi ki? Bakuzoga. Kamera wano. Njagala bananiko okwebuuzaako. Mama Benja baba taliwo tetugenda kubaako kyetukola. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu buli kujookebwa kwonna nkumwambulako okuba n'olwayo muteekako obukulu bwonna ekisa kyo Mukama kibeere ku mutwe gw'omukyalo ono buli kujookebwa kwonna kwa famire eyo kwebadde ekola. Amina. Genda obakulire. Tewali gwe bagenda kukwata mu nsawo. Wandika waggulu. Gamba nti ayi Yesu. Ayi Yesu. Nga bwe kuto omusobbaawo. Omusobbaawo guno. Leka gwakire famire yange. Kwata gwe omusobbaawo alina omwana akwata omusobbaawo gumugyeko omwana. Take that kid down and hold your candle. Mu linnya erya Yesu. Ng'ekitangaala kino nga bwe kiva mu mikono gyange nga bwe kiva ku musuba gwe leka kitaliko kwakira ebyange. Leka kitaliko kwakira ebyange. Kitandike okwakira ebyange. Buli ekibaddeku n'ekizikiza leka ekizikiza kibuleere. Buli ekibaddeku n'ekizikiza leka ekizikiza kibuleere. Leka ekitangaala kibamire eri abaana bange, kibamire eri amaka gange. Nga bw'oyogera n'ogamba ekizikiza ekitangaala bwe kijja awali ekizikiza kibula. Ekizikiza kyonna ekibadde kyakwata mu bulamu bwange, ekibadde kyakwata amagenda gange, kale kizikire, kale kife, kife. Omwoyo gw'okufa, omwoyo gw'okulemererwa ngwokya kuzikiriza. Omwoyo gw'obwavu, omwoyo gw'obwavu olwaleero okubadde gutambula eri famire yange gufe, gufe, ogw'obwavu gufe, gufe. Famire yange ebeeremu ekitangaalo olwaleero. Ebeeremu ekitangaalo olwaleero. Okwagalwa mu famire yange eri omukyala wange, okwagalwa eri omwami wange kitandike kibeere. Leka kibe, leka kibe, leka kibe, leka kibe. Emirimu gyange ekitangaala kiyingirewo, ekitangaala kiyingirewo. Eri amagenda gange, eri amagenda gange, eri abaana bange ekitangaala kiyingirewo, ekitangaala kiyingirewo. Mu linnya erya Yesu, mu linnya erya Yesu. Kwata yogera ebigambo byoyagala bibe. Yesu yalwane nsalo zange oba kino batwalira saba Yesu yalwane nsalo Yesu yalwana ensalo zange tebuwa omwoyo gw'obwavu eri famire eyo, tebuwa omwoyo gw'okulemera eri famire eyo. Ogwo gwasiba amagenda gokujeerwa mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ekyo nekyasiba ebyamwe, ekyasiba obufumbo bwabwe, ekyasiba abaana bamwe, ekyasiba obugagga bwabwe, kale kite, kale kifeebwo mu linnya erya Yesu Kristo.
Jesus. Omwana akatonda olwabo. That's the living God. Leka kife. Ekyakwata abaana bo. That's captured. Ekyakwata ennyumba yo. Comes to your house. Obwo obwangu bwonna obadde buyita That has been eri passed abaana bo, into your eri amaka go. into your home. Leka bife. Let it die. Leka bife. Let it die. Leka bife. Die. Leka bife. Die. Leka bizikirire. Let it be destroyed. Olwaleero Today. ekiro kino. This night. Ekiro kino. Tonight. Leka Mukama Let God. ekitangaala kyo. Yes, light. Leka ekitangaala. Let your light. Leka ekitangaala Let your light. kirabiswe Yes, emirimu gyabwe. Into my Leka life. kirabiswe Let it be seen. eby'amaka gaabwe. My home. kirabiswe Let it be seen. kirabiswe Let it be established. kirabiswe Let it be mu established. bulamu bwabwe. Into their life. kirabiswe Let it be established. kirabiswe Let it be seen. mu linnya erya In the Yesu. name of Jesus. mu linnya erya In Yesu. the name of Jesus. mu linnya erya In Yesu. the name of mu Jesus. linnya erya Yesu. In the name of Jesus. oba nkondo nabaki naye mukama It looks agikusuulako like, but God there resists you. mukama agikusuulako God there resists you. ebadde kukaabya amaziga That has been making you to cry. mukama agikusuulako God takes the revival. mukama agikusuulako God resists it. nkubuuza ekibuuzo May I ask you a question? bulumu bwonna mukama abutwale wali obyeko Have you ever stolen? obaki What did he steal? enva zaani Whose house? nedda It's not that one. ng'olugirugulwawo olw'amalaalo ga Yesu Kristo leka n'ebibyo bikuyime mu linnya erya Yesu. Leka bigulibwe mu linnya erya Yesu. Leka bigulibwe mu linnya erya Yesu. Ekiro kyaleleka ennyumba ye egulibwewo. Ekiro kyaleleka obulamu bwe bugulibwewo. Ekiro kyaleka abaana bagulibwewo. Leka oluggi wankaaki leka yeggule. Oluggi olunene leka lwegule. Olabe ekisa kya Katonda. Leka olabe ekisa kya Katonda maaso ge. Leka olabe ekisa kya Katonda ekyo kyaleero. Kubanga Katonda mulamu. Haleluya. Thank you.
Be changed tonight. I want to speak to you. When I speak to you, always tell God, the family. You always tell God, go tonight. I felt I will never fail. I'll fail. I'll never fail again. Hallelujah. Amen. Omunasale sebaswe. Na yowo kubanga kwaka. Because he loves you. Olwo kubanga yagala family. Because he loves your family. Olwo kubanga yagala obulamu. Chava kugata kwa abantu banakuyamba. That's why it brings Chava kugata kwa kuyambira. bring hope to Chava kusindikira obuweereza mu kitundu kino. all the ministers. Chava kugata kwa nabbi owama. Connects you to the Ebyobulamu bwaffe. until lives. Bantu bano nyokubeera.
naye okubeerwa tebakulaba but they don't find it. naye gwe Katonda akwadde ekisa God has given you the grace. ekisa okifunye You found the ofunye okuyambibwa okuva eri Katonda help from God. osanne kubanga weebasa Katonda Be thanking God. gamba nti ayi Yesu Follow Jesus. gamba nti ayi Yesu Say, "Oh, Jesus, ekiro kyaleero sigenda kusigala nga bwe mbadde I want to remain the same. sigenda kusigala nga bwe mbadde Remain as I can. bwe mbadde ku kumi If I was sigenda kusigala ku kumi remain there with him, sikuwulira oba kirabika okyayagala kubeera owooli still to remain where you gamba nti ayi Yesu ayi Yesu olwaleero sigenda kusigala nga bwe mbadde remain the same. sigenda kusigala mu kifo kye mbaddemu I was. obuwanguzi olwaleero budde eri obulamu bwange budde eri saidi yange budde eri abaana bange budde eri efamire yange mashakatarababa waliwo akitegeera okubira Yesu engalo ez'amaanyi oba otegeka okubira Yesu engalo ez'amaanyi kubanga waliwo Katonda obala agenda okukyala oliwa mukisa okubeera obalitiibwa olwaleero To be in this overnight. oliwa mukisa okubeera obalitiibwa olwaleero Blessed to be in this place. bantu bandyagadde okubeera mu kifo kino Like to be in this place. naye tebasobodde They cannot. bantu bandyagadde okutegeera kuyiga Yesu To know about Jesus. bandyagadde okutegeera amaanyi ge Not about Jesus. naye tebagategedde But they couldn't. naye yeebasiwe Yesu gwagategedde It's Jesus for you. yeebasiwe Yesu gwagategedde It's Jesus because we know him. njagala kwongerako ebigambo bitono nnyo Pick a few words. Danyeri I want you to look at David. Danyeri yayiganyisibwa Daniel was tortured. haleluya Amen. omunazaleesi yeebasiwe Praise Jesus. Danyeri yayiganyisibwa Tortured. abasajja be yali tamanyiiko wadde The unknown men. abataali balugandaawe They're not relatives. amina Amen. omunazaleesi yeebasiwe Praise Jesus. mu kitundu kye yali agenzeemu bugenzi The place where he had went, kabaka bwe yali agenzeemu the king was, obwakabaka ne bumwagala and the kingdom loved him. weewaawo Yesu yandibanga yakuwa ekitundu ekyo That gave you. weewaawo Katonda yandibanga yakuteeka awantu God has taken you in that place. naye si buli omu taakwagala Not everyone loves you. si buli omu si buli kintu kiri mu kitundu ekyo Not everything in that place. si buli omu tali ku mulimu ogwo Not everyone on your side. nti ye asanyukira essanyu lyo That they're happy of your church. nedda No. amina Amen. omunazaleesi yeebasi Praise Jesus. haleluya Amen. naye Danyeri But Daniel, bwe yatuuka mu bwakabaka when he reached the kingdom, bayibuli etugamba bulungi the Bible says it nti well. kabaka n'ayagala Danyeri The king loved Daniel, n'abeerete mu maaso ga kabaka and he found favor before the king. haleluya Amen. omunazaleesi yeebasi Praise Jesus. wakibaki waliwo feva ery'obulamu bwo Unto the favor upon him. naye eno yekutuusiza kwekyo kyoliko And make you reach where you are. omunazaleesi yeebasi Praise Jesus. wandibanga olina omukisa You might be blessed, naye ogwo omukisa gw'olina but that blessing that nga bwe you have, bukola ennaku naye omukisa Katonda gwakuwadde blessing that God has given you. nkyogera kyoli I speak unto you tonight. amina Amen. nga bwe kubadde kukola ennaku It has been made ogenda kulabiramu essanyu to need to see joy. amina ogenda kulabiramu essanyu mu linnya erya Yesu Find joy from me. ogenda kulabiramu essanyu okuva nno olwaleero Joy from today on. ogenda kulabiramu essanyu okuva nno olwaleero Your joy olunaku Katonda lwakugaseeko oluweerezaawe God has added okogira gy'oli to speak unto you. haleluya Amen. omunazaleesi yeebasi Praise Jesus. amina Amen. niwakubadde waliwo olutalo olungi What a battle. mu maaso ga Danyeri naye Katonda yali tamwerabidde But God had not forgotten him. Amina. Amen. Katonda yali tamwerabidde Not forgotten him. naawe Katonda tanaba kwerabira Not forgotten you. Katonda tanaba kwerabira Not forgotten you. ennyumba yo Katonda tanagyerabira God remembers. abaana bo Katonda tanabeerabira emirimu gyo Katonda tanagyerabira God still remembers. amina Amen. yeebasiwe Yesu wandibanga weerabenga waddemu essuubi wandibanga olabanga tokyalina lugendo naye njagala okugamba nti Katonda oyo atema ekuba mu lukoola yagenda okulabisibwa olwaleero gy'oli agenda okutema ekkubo awatali kkubo agenda okutemera ekkubo awatali kkubo
is nowhere. Hallelujah. Amen. Omunasale sebase. Tokwa mumanga. Don't lose hope. Yambala amani. Embrace the Gambalire mu Kristo. Embrace in Christ. Gambalire oyo. Embrace it to God. Oyali wakulenyo. To the God Almighty. Omunasale sebase. Jesus. Nawe bera kochi wese. Trust in something. Bera kochi wese. Trust in something. Kubanga tuno musajjo. Because we look at Daniel. Niwa kubadde bitibali bikokusi. Niwa kubadde yali na halabe. They had enemies. Na yali n'omusajja gwe Yesu. The man that he yali oyo omusajja oyo. Ye Katonda waggulu n'ensi. Ye Katonda yakutonda ssebo banyabo. God you created. Ye Katonda akumanyi. God who knows you. Hallelujah. Amen. Omunasale sebase. Praise Jesus. Takulekerere. I don't leave you. Hallelujah. Amen. Noonya Katonda n'amaanyi go gonna. God with all your power. Weereza Katonda n'obulamu bwo bwonna. God with all your life. N'ebyo byonna. With your everything. Hallelujah. Amen. Omunasale sebase. Jesus. Niwakubadde ekiragiro kyali kiyisa. So that command had come. Nekyogera kigamba nti oyo omuntu ataweereza Katonda wa Kabaka. Doesn't serve the Lord of the King. Alina okutima. Alina okulaba yali empologoma. Die and be taken. Hallelujah. Naye Bayibuli tubikulamu kino The tugamba. Bible says it well. Nti Daniel Daniel. yali alina ekifo kye yali asabira. The place that he used to. Yali asabira mu ludinisa. He used to pursue from the Mu lunaku ng'asaba mirundi esatu. 10 praise 3 times. Hallelujah. Amen. Ng'asaba amaanyi okuva eri Katonda. Praise the power from God. Ng'asaba okumuwangusa. Praise for God to. Hallelujah. Amen. Omunasaleesi yebasi. Praise Jesus. Hallelujah. Amen. Ebyo byonna teyabitya. If you never feared. Ye yabeerezamu ng'aweereza Katonda. Continue serving his God. Yabeerezamu ng'amunoonya. Continue looking for his God. Amiina. Amen. Newankubadde baagamba Though they said nti ewamwe bwe muliweereza Katonda. that when Ewamwe bwe mulikwatira eddoboozi lya Katonda. you had the Ojja kugwa eddalo. you come out. Naye waliwo Katonda oyo atusuula ddala. Waliwo Katonda oyo asuula mu ndagaano zonna. Olwaleero gw'olina okukkiriza olwaleero. To look at. Olwaleero gw'olina okukkiriza olwaleero. You have to believe in today. Amiina. Amen. Tolina kukkiriza kirala kyonna. To believe in anything else. Naye olina okkiriza Katonda oyo. Believe in God. Olina okkiriza Katonda oyo. To believe in God. Olwaleero yagenda okuyisaawa. God. Hallelujah. Amen. Yebasiwe Yesu. Praise Jesus. Byenjogera kumubitegeera. You understand what I'm saying for Jesus? Hallelujah. Amen. Omunasaleesi yebasiwe. Praise Jesus. Baali bagalave. Teyasobola okumuwayo omumanyo g'empologoma. Naawe Katonda olwaleero agenda kuvaayo. God is going to Agenda kweraga. Tagenda kwekerera. Katonda agenda kweraga. Waliwo bye bapanga. the things that are played. Naye kwe ze bapanga. But other plans Tezisigenda kulaba mukisa. will never conquer. Hallelujah. Amen. Isaiah 43. Hallelujah. Amen. Omunasaleesi yebasiwe. Amen. Yebasiwe Yesu. Otuuseyo. Bw'ati bw'ayogera Mukama. Oyo yakutonda. Oyo yakutonda ssebo bannyabo. Kwe Yakobo. Oyo akulinako obuyinza. Yakukola. Owekitegede kubira Mukama engereza amaanyi. Amiina. Amen. Yebasiwe Yesu. Praise Ba ku musajja oyo yakwita n'ayitira ddala erinnya lyo. Who called you by your name? Hallelujah. Amen. Tewali n'omwana akusonyirako. Kubanga Katonda akuyise. Because God has called you. Naye abalowooza tebakulinako obuyinza. Tebalina kye bamugamba. Who fights you? Hallelujah. You have nothing to do. Omunasaleesi yebasiwe. Praise Jesus. Aha. Olwokubiri. Bw'onoyitanga mu mazzi amawanvu. Wuliriza nti bw'onoyitanga mu mazzi ag'amawanvu. N'abeeranga naawe. Wuliriza tanaabeerawo bunaawe. Kubira Yesu engereza amaanyi agamba nti Katonda aliwo bunaawe. God is with you. Waliwo Katonda wataliwo wamu nabo kale. Amiina. Wamadamu esikube tulabe. Agamba nti Katonda ali wamu naawe. To believe God is with you, clap for him. Ebyaddala waliwo batali nabo olwaleero. So you believe that God is Amiina. with you. Amen. Naye nsaba Katonda abeere wamu naawe olwaleero. With you tonight. Akulwanira entalo z'obadde obanga ennene. Battle that Akuyise banga amazzi g'obadde obanga amazzi. through that water. Hallelujah. Amen. Yebasiwe Yesu. Praise Jesus. Agamba nti naakuyisa mu mazzi ag'amaanyi. Praise n'abeeranga Sentalo z'olaba Katonda z'ayagala okuyisa. Zaakuyisaamu ekiro kya leero. through tonight. Amiina. Amen. Ne bw'onayita mu migga tegirikusaanya. Ati n'onoyita mayembe n'onoyita mu malogo nti tegali kusaanyaawo nateera.
Even the castle does not finish you. Amen. Amen. Bw'onoyitanga mu muliro tegukwokyenga. Amina. Ennimi z'omuliro ziri kwokya. Yebazibwe Yesu. Amina. Amen. Nti nebw'onoyitanga mu muliro. Through fire. Omuliro gwe tegukwote. That fire cannot burn. Omuliro tegukumalewo. It won't finish you. Amina. Amen. Newankubadde ebisibinja nga bingi. No problems are many. Nebiraga ng'ebiyitirivu. But there is God. Nebigenda biraga nti bigenda kumalawo. They can't finish you. Naye mwana wa Katonda. There is a channel. Nkuwa ekigambo kyo. I give you this one. Ebyo ebisibu tebigenda kumalawo. Cannot finish you. Kubanga Katonda amaze okwanukula ensaala zaffe. Your prayers to already tonight. Sikulaba gwe Katonda gweyanukulira ensaala. Katonda amaze okutwanukulira ensaala. Kyava tusindikira obuweereza bwe. Nnabbi Jeremiya. Prophet Jeremiah. Amina. Amen. Yebazibwe Yesu. Praise God. Oyinza okugonjoola ebisibu byaffe. He has come to solve all the problems. Hallelujah. Amen. Yebazibwe Yesu. Praise Jesus. Hallelujah. No. Amina. Omusaayi wangu tegenda kulokola. The part of it cannot Newankubadde bikoleddwa. Naye tewagenda okutaasa. is going to depend Yagenda okuyamba. to stand in for you. Awataya Even tonight. empewo tegenda kufugira bwereere. Okulonda Katonda togenda kubunoonyeza bwereere. God nothing. Amina. Amen. Mwetegefu okuyisa mwaka amazzi amangi. Make you pass through the water. Mwetegefu okuyisa mu Bisirayiri. Make you pass through all of that. Amina. Amen. Mwetegefu ddala mpaayo Misiri. Okubeera omulamu. I give Egypt for you. Hallelujah. Amen. Kitegeeza That means nti yeetegese okukola buli kimu. it's ready to give everything. Amen. Kyonna Danyeri yaweebwayo eri empologoma. That's why Daniel was given. Naye empologoma tezasobola kumulya. Consumed Daniel. Haleluya. Amen. Nawe mu bisibu by'okusindikira ogenda kubeera ekisibu eri ebisibu. You are going to stand. Eŋŋambye nti mu bisibu by'okusindikira Katonda agenda okufuula ekizibu kubeerera ekizibu okuwanguwa. For you to overcome. Amina. Amen. Yesu yebazibwe. Ate yafuukirwa empologoma When you throwing it mu maaso gaazo. before them, before the lions, Katonda alina engeri gy'akolamu ebintu bye there is a way God does His thing. ebyewuunyisa. That is wonderful. Amina. Amen. Nsaba Katonda balanga asobola. Leka asumule obulamu bwe. Abanga alina famire gy'ayamba. Leka ayambe ye olwaleero. Eyo yebeera omukweyezezi n'awangula olwaleero. Leka obulambala bunaabeera olwo bunaawangula olwaleero. Those are conquerors. Leka wabeerwe ekisa Be given grace tonight. ekigenda okujja gy'oli. That's going to come upon you. Ekigenda okuyamba obulamu. That will help you Ekigenda okutaasa abaana bo. to defend your children. Ekigenda okutaasa ennyumba yo. Defend your house. Amen. Amen. Yesu yebazibwe. Praise Jesus. Leka abo bakukola obubi Let those ones that your enemy ofuuke ekisibu gye bali. become a problem to Bagamba omusajja oli omukyalo that man already abadde ng'afuuse ekisibu. become a problem Leka Katonda akufuule ekisibu mu maaso g'abaana bo. for your enemy. Leka Katonda akufuule ekitawangulwa. Leka Katonda akufuule ekitawangulwa. Amen. Amina. Amen. Omunazaleesi yebazibwe. Praise Jesus. Amina. Amen. Tuyimuke ku bigere byaffe. Let's stand at our feet. Olanga zange nanze mu maaso g'ezimala. Naye olanga za Katonda zongeremu. Give it to the Lord. Olanga zaana bi waffe. Let's stand to our prophet. Tubeegereza buweereza bwaffe. Haleluya. Be serious. Gamba nti ayi Yesu. Oh Jesus. Ekiro kya leero. Tonight. Ekiro kya leero. Tonight. Nyamba. Go. Ibisaawo. Go. Ibisaawo. Haleluya. Tumwengaleza amaanyi. Engaleza amaanyi. Nemuze waffe tumwengaleza amaanyi.